Bino biki? Bino biki? Nkukuba biki? Nkukubawa. Nkukubawa bino biki byondeetedde? Bino biki? Bino biki? Ku bantu ebintu abasajja batonera abakazi ebintu ebirimu amagezi gwe ngonditeebino bino biki byewandeetedde no byeriire abantu nga baleetera ebintu ebyawo kugamba ngu onkuba onkuba baleetera ennaku zino batonera abakazi ebimuli nga birimu ne sente gwondeteyo kasasiro kwata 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 kasasiro ekirabo kino nkirese nga kijja omanyi kyebategeeza oleeta ekintu kusobola omutima gwo ntobye banno bonna oleeta oyo kasasiro ku ntobo y'omutima gwo byebiki banno tekuabalala ne bakujeyadde n'ekirabo naye gwe mubira byonna byolina okutuba kino tekiri ku ntobo y'omutima gwo naye kyo ekirabo ekirabo tolina kukigana kali kinaku olukulu nga luno olwa valentine osazeewo kuntonera bino bibiscuit nabo no kasasi abawala ababi eh? baba babaweereza ebirabo ebirimu amagezi naye kati gulaba bineno byompadde eh? kati nolagamba nkosingeku ekirabo hani tebaganda kirabo Bino ebirabo byolaba mbijja ku ntobo ya mutima gwange. Obusente buno bwa Febwali ne January. Njagadde ne ngamba kakuyiyize nkuleetera akasawo akalungi nekaleeta. Kwano okeyamba nze ebintu bya layisi tobimpanga mba ebintu ebirimu ekirimu ssente ate tompa 100,000. Kani ebyo twatwala olwo nali kwana tewabiŋŋamba nti ogenda gaana ebintu wangamba ogenda beerawo mu mbeera yonna. Kati togamba Valentine etwawule, Valentine etwawule. Naawe weerage, weerage hani abantu bakube biscuit mu maaso. Abantu bakube biscuit bino byonna wena weerage na bino. Akantu kakola skin, hani kano kakola skin. Mpa sente zenono Hani bino mbijja ku ntobo ya mutima gwange. Hani mbireetedde ggwe. Oba wakiri bisule kasasiro. Bisule kasasiro. Omulamwa gw'olunaku mu kayisanyo. Naye bw'onomala okusasula ennyumba ojja kudda. Namba satu tonkanulira maaso. Genda genda ewa taata w'omwana. Jeff. Rema oliwa? These are my girlfriends. Where is our kibuga? Nkugambye bakulu. Tebajja kugenda. Olaba mwantama. Wasirika. Oli chairwoman wakana apano simanyi. Omulamwa gw'olunaku mu kayisanyo. Twegatako of course nawe nkwaniriza mu ngeri y'emu oli kayisanyo wano ku Bukedde TV 1 TV y'omuntu wa bulijjo. Nkugambye essaawa ya kazigizigi, ssaawa ya ketalo, buli w'otunula wooti balinayo aba babadde busy nga bali ku zi deliveries ezi. Waliwo akafaananyi ke batukubidde awo wansi awo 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 ku luguudo kibaluyita luguudo kyawo ndwerabidde oluguudo batukubidde akafaananyi nga babooda bayitirivu bwe bati ne batugamba mubalodonna bali mukola deliveries eyo teriimu mubutufu ne ŋŋamba wagina naye nga tugenda maaso mikwano gyange ndowooza omulamwa gwaffe ogwekanyiza bulungi nnyo nnyini ddala omukyala bamuwadde ekirabo munnange n'atakisiima era n'alagakazi mmwe mweyisengako obwolumutwengako omuntu atirisa wadde akwadde ekirabo nokyanga ate si gweyiseeko wadde tojja kyambala nga thank you teekako atleast ka plastic smile omuzzeemu amaanyi nti next time ate ajja kubeera ng'akola ki ng'akufunira ekirabo ekikujja kukiamu. Kakati ogenda kunkubira essimu ombuulire gwe kirabo ki ky'olowooza kyewandiwadde omwagalwa wo ku lunaku nga weeruti ekyandiweereddwa omwagalwa ku lunaku nga weeruti. Nkubira akasimu ali kusimu gamba hello mwagenze dda mu Valentine ali kusimu gamba hello hello bannange mujja twogere tunyumyemu we tukoze ensobi nti buli kirabo kikkirizibwa kyekyo. Olwo abasajja bempulira ennaku zino bagamba bakooye sokisi, bakooye obagulya sokisi, bokisa, vesiti, simanya. Okay, enamba yaffe y'essimu eri 0414 37871 ye namba yaffe gyoba weno tunyumyemu eri 0414337871 yeyo ne namba yaffe. Mukwano gwange nkubirako ombuki. Hallo. Webale tuweereza. Kale sikwano nawe webale kubeerako. Ogamba oti? Nze sigamba mpozi nga gwagamba. Oyogera Kigo. Side zawa? Zekyankwanzi. Zekyankwanzi. Ye kakati byali kabeera surprise. Nsobola okukwata nenkulise. Kyankwanzi ka network. Ka network k'ekyankwanzi kaganyeemuko. Ah, tumusubiddwa ka network. Hello. Wangi ssebo. Okuva embaale ogamba otya ssebo? Ndi bulungi. Eh, oli bulungi obamaze dda okutwalayo ekirabo bamaze dda okuwa ekirabo. Wangi? Ekirabo kyonna kye bakuwa olina genda nakyo. Bakuwadde dda? Nsaaliza. Nsaaliza kirabo ki? Ekirabo tokiŋŋambye. Okay, call me of course ku 0414337871. Hello. Hello. Wangi? Ali kusimu gamba hello. Yes, nkuwulira. Kale mukwano nawe gyebaleko sweetheart. Kale. Amannya gaffe ne gy'osinzidde. Oh no, oh no, oh no, oh no. Kati network zinyiize nazo zibadde zaagala birabo ku Valentine tukole tutya? Number last asembayo omu yekka kuba amasimu kyaka ganfukidde ekizibu. Nasaazi wagenze dda kwawe. Ali ku simu gamba hello. Kale ssebo nawe gyebaleko ssebo. Wangi? Hello. Hello, nkuwulira ssebo. Kale ssebo nawe gyebaleko. Wangi? Nkola ki? Hey, thank you darling. Thank you so for eh? Okuva embaale. Sooka ombuli ekirabo ki ky'olina okuwa omwagalwa wo ekigwanidde okuweebwa omwagalwa wo? Wangi? Tulemaganye. Ab'embaale bandabire taata. Tubaagala nnyo mwebale kubeera ku Bukedde TV 1 of course kizaamu amaanyi. Oli kayisa nnyo Bukedde TV 1 kwoli. Kale ndowooza amasimu tugalekerawo for now because galina engeri gye katalina network bulungi tetulina kyakikolera munnange. We are not the milongooti, we are not, we don't milongooti. Okitegedde? Byonna byebyo. Nakyaje migemanya gange ate nga sirinze kandi ne DJ Shiru the Spin Doctor. Naye munnange essaawa eno mu studios negatiddwako abakulu okuva mu okuva eri eri mu bannaffe abadas Berlin Das Balina. Yes, Das Balina Hotel. Das Balina Hotel ebulenga hotel.